baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Waliwo omubbi asimattuse okubeera nga attibwa. Itakuwa enamba, uja kubeda ngu janjabu wa dewa, osas pressure, sukari, amanya agaruma, omugejo, namwe, abame ya kusaidi ya chisengite vita ambula mlunji, itakuwa enamba. Kati deo, mwesigwa. Onyageze maso nukubeda anga kwa atibwa abatuze, awetula, mugombolola, yenabweru. Ono, bamu sanze na amatooke, yane bamu buzo gajewa. Na wagama nti ingaje mulusukuru wange. Wageze maso nokubeera nga bamwetoloola ne bamugamba tutwale otulage olusukuru jeruli. Musajja watu naye asobodde okubeera nga asituka era n'abatwala. Yabatuusizza mu nnimiro y'omukadde amanyikiddwa nga Margaret. Omukadde bamusanze ali mu kiyongobero nga munakuwavu. Oluvannyuma lw'okuba nti nno amatooke ge baadde bamaze okugayunja ne bagatuwala. Gomaje kitegeeza okusimba amatooke n'olinda omwaka mulamba ngasobola okubeera nga gassaako ate olinajja n'agabba. Munnange olwatuuse ng'omukadde ali mu miranga na maziga ne bamugamba kati w'obanga olusuku lulwo ate omukadde lwaki akaaba. Kale wana abatuuze abadde bakulembeddwamu Chairman Joseph Senchima ononono yagenze maso n'okubeera nga ategeeza nti bagenda kugenda maso era n'okubanga bakola ebikwekweto ku bantu abatwalira amateeka mu ngalo naddala ababbi nabo babeera batwalidde amateeka mu ngalo wadde ne baneeno abaakubye omubbi baagatwalidde mu ngalo ono baamukubye ne bamuwulubaza era nga omulaba mu kifaananyi. Deo mwesigwa yayiwonedde watono kuba yabadde agenda kuttibwa. Bwe tugendako asaidi zao enankulabye. Enankulabye eno waliwo mutuuze waayo Emmanuel Atwembembire. Emmanuel Atwembembire myaka 37 yasimbiddwa maaso g'omulamuzi Adam Byarugaba. Ononono nga yekoti wakoti au enateete Mengo Murubaga yageze maso n'okubeera nga musindika Eruzira. Ono omusango oguvunaanibwa kwegenda maso n'okubeera nga atimpula mukyala we. Yawasa omukyala Silvia k'obusheeshe awe nankulabye olwanika okubeera bonna naye abaddenga amutimpula enkya n'eggulu. Katono yakwatibwa nga mukaaga guno gwe tulimu. Era bwe batyo ne bagenda maso n'okubeera nga bamutwala mu kadduukulu eyo gye baamugye okumuleeta mu kkooti. Yakaabye n'alaajana ng'agamba nti nno omukyala ono yamukuba tategeera. Agamba yali atamidde ate ye bw'atamiira byakola aba tabitegeera byakola aba tabijjukira. Yalaajanye n'akaaba era yabadde ayise n'abamweyimirira omulamuzi baatasobodde kubeera nga akkiriza n'amusindika Eruzira. N'amugamba komawo mu mwezi ogw'omukaaga nga 7 tweyongere okuwulira omusango gwe tulabe oba gukusinga oba tegukusinga. Yagambye nti nze mukyala wange mwagala nnyo era mbasuubiza omujjanjaba n'omulabirira naye munsonyiwe temunsindika mu kkomera. Tebaamuwuliriza era baamusindise mu kkomera gy'agenda okuva akomeo bawulire omusango gwe. Nze Segawa Mureshidi.